Tumatu ye omukulu Bobi Wine esanyu lyo tanalifuna yadde yadde olw'ensonga nti bukyanga bata ababaka Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana owajjawo embeera mu nkambi ya Nuupu. Embeera eno nga yava ku kigambibwa okuba nti waliwo abateseganya ne jeno Yoweri Kaguta Museveni ye kyatakkiriziganya nakyo. Era mu mbeera eyo twatandise okulaba abantu batandise okuvaayo moto okwawulamu ekibiina kino ekya Nuupu, mwe twalabidde n'omukulu Abedi Bwanika eyavuddeyo ng'ayogera ebintu ebitakwatagana. Yasoose n'avaayo n'agamba nti nga bulijjo nze nabagamba tulina oteesa ne gavumenti ate mwatu tusobole okuba nga tutaasa abaana abaasibibwa. Ng'olabira ddala kituufu abaana baasibibwa era nga tulina okubataasa, naye nga amazima matuufu toyinza tuula ku mmeeza emu netibwabulwa. Lwaki oba oteesa n'omuntu ng'ate mwatu abantu ba sibye tebalina musango gwe baali bakoze? Ekitegeeza oba wetutte kugula oba wetutte kukyusa akuze ku saidi ye. Era bino byonna nga bigenda maaso ate twalabye omukulu Abedi Bwanika era ayambalira omukyala Betty Nambooze eyagezezzaako omuwakanya nti tekikkirizibwa era si kirungi kutuula ku mmeeza yemu ne jeno Yoweri Kaguta Museveni. Bwanika ate mwatu kwe kuvaayo ate n'atabuka n'agamba gwe Nambooze ekintu kyewerabidde kiri kimu nti ate ne gavumenti eno omusimbi gw'ogifuna muyitirivu nnyo gy'ovumirira. Wagenda mu ddwaliro ebweru omusimbi gwe bali bakuwa buli lunaku gwali muyitirivu ogusoba mu bukaddaana n'ogamba nti gwe ate watandika ovuma gavumenti eyali okuwa ogwo omusimbi gwonna abatakutegeera. Omukulu ono yayogedde ebyama bingi nnyo n'ebigambo bingi nnyo byebamubuuzizza nga wabijja wa nti next entity omukyala Nambooze bamuwako nefuso yente. Bintu bino yabyogeredde ddala ku radio naye nga buli omu amubuuza obijjawa naye nga yagamba ekintu kimu gwe gendo binonyerezeeko iba si bituufu olwomwatu ojjo ngambe. So byebimu ku bigenda maaso mu Nuupu era Bobi Wine musanyufu kubanga abasajja bano basajja ba ntalo ate abasajja baawukanya bava mu DP kati batandise okugezaako okusuula ekibiina kya Nuupu okukyawula yawulamu ne propaganda naye nga omukulu ye abatunuulidde era abalaba. Likinga, commentinga era subscribinga ku Pregen Media.